Sabiti ya wede, abantu wabienja ulo bavayo nebe murugunya. Banono nga baga amantino taxi, zebali nyana dela kurugudu la Northern Bypass, zejudemu Obubbi obutagambika. Kakati no abakule mbeze ba taxi, abakule ya kurugudu no la Northern Bypass. Bafudeo na kuruwa lero, nebategeza ngo Obubbi buno webabu manyiko. Neba nubala bude, abantu abali nya taxi zenja ulo, ntibabedebe gendeleza, ngabali nya taxi zino. Kubanga bakula chonechi soboko kubeda ngo Obubbi buno, babu mara omusasi wafe, aina ebichira kubino. Abakulembeze ba taxi bategezeza ng'ensonga eno bwe bagikutteko era nga bakola butaweera okulaba nga bafufugaza abantu abo ababbira mu mulimu gwa taxi. Kwatagana ku security mu Nguudo National Bypass. Tulidde nga tulwanyisa ensonga eyo. Naye kaakati tukaagala tusala amagezi tulalenga ekendeera ddala kubanga abantu bafu, abasaabaze bafu bababba, ne babasukuma wabweru ne bakola ki? Naye twakoze enteekateeka yaffe. Yes, it will. But the Moroka is called the Northern Bypass. It's called Zimbabwe. The Moroka is the same as the Indian in the New Park. The Moroka is the same as the Rosie. Nenga tuwa chikora tugenda chikora obudde bonera tujja kwategeeza abakolya ku lugudo luna tuba kubemu olukiiko ba DP7 area eyo bajja kuberawo bara PC ba kumanda ya kitutegeeza bwe twamutegeeza yatunyonyola nti tugenda kumala kuba lukiiko tumale okutandike ebikwekwe ebisooka bitandike naye nga tukimanyi abantu bababbira era muyina okwenyweza abasaabaze abatambulira ku Nguudo bypass bano bategeezezza nga bwe batandise kaweefube w'okulaba nga balondoola abantu bonna abakola ebikolobero bino byonna ebiri mulimu gwabwe era nga bategeezezza abantu okubeera obulindaala nga tebannalinnya taxi basooke bazeetegereze n'abantu abazirimu. Olinnya emmotoka saayo omwoyo emmotoka gy'olinnya weegendereze nnyo abagivuga bwe bafaanana n'abalimu emmotoka ezimu zibeeramu babbi n'olowooza nti basaabaze banne so ogenda okumaliriza nga bakubbidde mu mmotoka. Tambula nga weegendereza tegeera ani ono gw'otudde naye gwali so era nga nkubira omulanga eri security kituufu abantu baffe bangi bababba Northern Bypass tusaba police security mwongere mutuyambe Nguudo ono okulaba nga tugonjola ensonga eyo tuyambe abantu baffe ataganye n'abakulembeze abali mu Northern Bypass n'abakulu ba polisi saidi ne saidi bara DC badiso tugenda kukolera omulimu gwonna n'abantu bonna tusaba namwe abasaabaze mutuyambeko bw'oba olinnye emmotoka oko ku Nguudo lwa Northern Bypass naddala ng'olina essimu ntiina essimu osobola okozesa amagezi mmoka n'okikuba ekifaananyi n'ogiweereza omuntu omulala ffe tusobola okugirondoola ntugifuna oba ogifunye era bw'oba togifunye osobola okujja ku ofiisi zaffe naffe tulina ttiimu yaffe gye twataddewo twalonze akakiiko akakulira oluguudo olwo kaliko abantu bangi ab'enjawulo naffe kwe tuli nayo ng'obumenyi bw'amateeka tukoleki tukusaanyawo era mujja kulaba ngebbenge tukugenda mu maaso poliisi tugyebaza tuyatandika dda ekutta abantu abawera abantu abawerera ddala naye olumu tekwata batuufu. Vincent Kauma Setuba, Kwa Rest TV, agaliwo kwemu wiwawo embeera bw'etyo ndo bw'efaanana.